Kigenda mu maaso okiraba, ekyazze okiraba. Aji oyogerako naye. Aji mugambe wooti bannange mwenna abadde bantuma, ndi mu maaso ga Haji wano ne mami we ne sisita wa Haji. Ebintu byonna ebigenda mu maaso Aji abimanyi, naye ekirungi Aji alina balooya be, era Aji tewabaawo omuntu n'omu ajja mu maaso go. Bw'olaba nga avuddeko ku mulamwa bw'ati, wakiri sirika, genda ofune wuzi osaale. Kyenyinza okugamba, kubanga omulabe tatudde, omulabe tatudde, ayagala okukozesa ensobi. Kati bwe wabaawo ekize kyonna, sirika. Kyowulira nga kikususseeko, kubira abalooya bo, bo bajja kubuulira ekyokukola. Ajati naawe sirika, bwolaba nga kikususseeko, genda mu kisenge kyoweekaabiremu oba ogenda osaale. Sisita, naawe omulabe takoze eki, tatudde, ayagala kukozesa ebigambo bye okulaba nga atusuula. Era nze sirina video nemu gye nali mpositinze ku nsonga eyo, era abantu babadde nga bankubira essimu, "Silivia, Silivia, Silivia kino, Silivia kino," era nga nkubira meeya ne mugana ebigenda mu maaso bira nti yembiraba, naye ne mugana kubira Haaji, kubira maama, basisita bonna. Nze mbadde mbagamba omulabe tatudde, naye ffe tetumanyi Katonda. Butereevu ku mukutu Gika Media okyali kusaba osubscribing gwe atanaba, naawe atanaba kulikinga vidiyo eno, genda maaso butereevu obeere nga mwanatu ogimpeera like. Embeera bwetyo bwe yabadde side zeeyo ng'abaanatu omuli Sylvia Autoparts n'abalala bagenze okukyalirako ku Haji Ali Mwizera. Kakati nno embeera bwetyo bweri nga bw'olabye obubaka bwe bamuwadde, bubaka bukulu nnyo, bubaka bwa kusirika, bubaka bwa butogera kintu kyonna ku bigenda maaso ebya Hajati Zuula byazze mawulire mbu ng'agezaako okulabisa. Kale kankwongereyo n'akatambi katono nnyo. Kaba kadde kalungi nnyo nti eggulu lya Anna liggulwawo olw'ebuzito bw'ebigambo munnaffe byagenda okwatula. Anna ayanukuliramu okusaba kwa buli omu yenna ku ekyo ky'oba okoze, eki ky'oba omusabye. Kati mu budde munnaffe bw'anaaba ayogereramu ebigambo bye, buli omu asabe kyawulira kyayagala ye ng'omuntu ku mutima gwo, kisabe Annawo. Anna ye mugabi, Anna ye mwanukuzi, Anna alina erinnya Alfataahu. Fataahu kitegeeza ye mugguzi, alina ebisumuluzo. Ebitonde bya Anna byonna bitonde bibye, buli yakyeyatonda yalina ekisumuluzo kyakyo ekikiggula, yalina ekisumuluzo ekikikola ki, ekikiggala. So Anna tumusabe buli kimu kyonna kyetuwulira. Twaniriza munnaffe, naye tusaba Anna amusaasira, amunyweze mu kkubo lyakutte, ate amuweemu ebibala ebirala mu ye ebiri ku kkubo eryo. Eddiini Busiraamu ffenna tetugizaaliddwamu, wabula kirabo Anna agaba kigabi. Anna bw'aba akikuwadde ate n'akusaasira n'akikugondeza naawe n'okigenderako, bingi ebikirimu ate bingi by'osuubira okulaba. Era kati nga nze byenkugamba nti bingi byenfunyeemu, bingi byendabye, ate bingi byenkyalaba. Lwaki Busiraamu? Ayesi butereevu, embeera nno bwetyo yo bwekyali. Kansubire omukulu ye mumwerabiddeko, oyo ye mukulu Haji Ali Mwizera, era agenda asuuka ng'embeera bwe mbadde mugimanyi. Bulijjo updates tuzibawa nti omukulu ono bwe yava mu kkomera, obulamu bwasooka ne bumubeereramuko buzibuzibu oluvannyuma lw'okulwala. Yalwalamuko awo. Era maama akoze kinene nnyo okulabika nga amujjanjaba okusobola okulaba nga mwanatu atereera. Era kati engeri gy'omulabamu ali promising era ng'ajja kubeera ng'atereera. Ekkomera nga bw'olimanyi si kintu kyangu nnyo, si kintu kya kuzannyirwako. Kasita bakutwala nga gwe mulundi gwo ogusoose, olaba ne bw'oba obaddengayo ebbanga babadde bakutwalatwalayo, era ogenda ovaayo nga ebifuba, endwadde ez'enjawulo nga zonna mukwano gwange aziri ku ggwe. Kakati y'embeera Haji Ali Mwizera gye yalimu nga yakafuluma ekkomera. Embeera teyali nnungi wadde yadde n'omulundi n'ogumu, era bakoze kinene nnyo okulaba nga mwanattu afuna obujjanjabi. Mu katambi ke wasoose okulaba ke k'omukyala Sylvia Autoparts nga bagezaako okuwa Haji Ali Mwizera obubaka obw'okubeera nga mwanattu asirika. Jjukira tuli mu kiseera nga Hajati Zula yagamba tagenda kuzikiza, agenda genda maaso ye nekyayise okubeera nga alabisa, ye yakiyise kulabisa bulabisa, kubeera nga ajja mu mawulire ayogere mbu bye tubadde tutakola ki, bye tubadde mwanatu tutamanyi. Kakati yatandise okubeera nga abikola mpola mpola ebyokwogera, naye nga Haji Ali Mwizera ategeezezza nti byonna byonna abikola ki, abiraba era abimanyi, naye tajja kubeera nga amwanukula, kubanga twategeddeko mbu waliwo olukwe nti singa anakeera ku makya n'abeera nga mwanatu amwanukula kajja kuba kaweddemu, beyiro eyinza okusazibwamu singa Haji Ali oba ne famire yonna. Jjukira kati Hajjati Zula epeesa lyali mu kkuba, omanyi abantu abasinga kasito bakwatira ku maama, awo obeera olusiikudde. Kakati Hajjati Zula kwe kutandika okubeera nga asabula maama, avuma maama, kwegamba baveeko waya nabo basobole okubeera nga bamwanukula. Kyetumanyi nti kisobola okuteeka Haji Ali mu matigga, weewaawo ne bamuzaayo ne muki, ne bamuzaayo ne mu nkomyo ne beyiro n'esazibwamu. Kyategerekese nti eyo yandiba nga ye missioni yaabwe. So bano abagenze okumukyalirako olunaku olw'eggulo bagenze maaso ne bamutegeeza nti yandibadde atabaanukula, byonna byonna yandibiresse n'alaba birabe. Bw'awulira nga kimuyitiriddeko, nga bye boogedde bimunyize nnyo, bimunyizizza nnyo, agende asaale, agende asaale busaazi, ebyo nabyo bikole ki, ebyo nabyo biyite. Ne maama naye bamugambye ekintu kyekimu kyokka kyokka kyakusirika, baleke Hajjati Zula yeweebuule, bamuleke ayogere buli kimu ky'ayagala, abeera yeekola ki, abeera yeeswaza yekka yekka ng'omuntu. Beeyise nga bo bye bitaluma, wadde bibalumye, bwe kyayogedde ne kikuluma, genda bugenzi osaale, obwo obusungu nabwo bukole ki, obusungu bugende, ate olabe ekirala ekiddako, naye nga toyanukudde Hajjati Zula mbu lwakuba naye alina bye yeekola ki, alina bye yeenoonyeza, era nga bye yeenoonyeza mulimu n'okuzzaayo Haji Ali amukomera, naye ng'amuzzizaayo mu mbeera ya kumwanukula, nti singa akeera ku makya n'amwanukula beyiro ebeera esobola okubeera nga esazibwamu. So embeera bwetyo bweri side zeeyo, naye nga ye Haji Ali mulabye musajja mugumu nnyo, musajja buli kimu yakyetegekera dda, yakimanya nti Hajjati Zula tajja kuzikiza, ajja kwongera n'ogenda mu maaso okubeera nga abaako ne byayogera ne bi audio ne bu vidiyo bw'anaata, kuba ne vidiyo yatusuubiza nnyingi nnyo, wadde nga twakafunako bu audio butonotono bwe twatrashinga edda, bwe twateeka mu kasasiro nga tulaba bu audio bwe yata tibwali tebulina makulu. Kakati yakomyewo ne part 2, naye katulabe wa ate gye binaawunzikira. Nkusaba subscribing atanaba ku subscribinga, naawe abadde tanaba kulikinga vidiyo eno, genda maaso buterevu obeere nga mwanatu ogirayikinga, ate obeere nga YouTube kigiyambako okuba nga egitambuza mu bantu abalala abangi abatanaba kulabika nga bagiraba. Nkugambye vidiyo buli lw'ogirayikinga kiyambako YouTube okwongera okugitambuza mu bantu bangi nnyo ab'enjawulo ababadde batanalabika kubanga abagiraba. So weekuumire ku mukutu gumu ogwa Gika Media mawulire, tukyakomawo namangi nnyo nnyo ddala. Kale munzikirize mberekereze, akuume atakuumira mpeera, mweraba.